Ababaka okulyanifa Kawooya ne Theodore Ssekikubo bongedde okwenywereza mu Paalamenti bwe bawangudde mu kalulu akakaggwa. Akulidde mu okulondesa embabule Robert Baine alangiridde Theodore Ssekikubo waine alemo okukiikirira lw'emiyagango n'awangudde Minisita Ombezi ow'ebyenguudo Joy Kafula Kabasi n'obululu 8527 Kabasi n'afuna obululu 1569 Bwire Edmond ataina kibiina n'afuna 4496 Zirida Mpol Wanop n'afuna 384 olulangiridde Ssekikubo abawagizi be ne bamusikayo ne bakuba omuziki paka kutaka ekiwuniikiriza ab'ebyokwerinda. I declare Ssekikubo Theodore, who has obtained the largest number of votes. Ssekikubo ategeeza nti ebirimu abantu naddala okugobaganyizibwa ku ttaka n'okulwanyisa obwavu mu bantu byagenda okussaako sira ku ssaabakozi ba gavumenti ababulankanya ssente z'omuwi w'omusolo. Abamu abeetaaga okukwatirwako ng'abantu aba bulijjo. Ne mu mbeera enzibu ebyemyaka kumanyi ekibba ttaka ate ne mu gavumenti ya wakati nti aba balina chansi bagikozesa ku lwabwe ng'abantu. Anifa Kawooya bangirana nayo waine alimu alangiriddwa okukiikirira amawugula Westing ono. Awangudde omulangira Joseph Ssekabiite yavuganya ku lulwe bwe babadde ku mbiranye n'obululu 1487 ku bululu 6378 nga ye Twesigye Henry Wanupu afunye obululu 1541 Mawanda Muhammad wa DP n'afuna obululu 521 ate bona bantu Paul n'afuna obululu 86. Yagamye nti okuwangula essaza lino epya kimuwadde amaanyi okutandika okuweereza abantu naddala okulwanirira abantu okufuna enguudo ennungi okubunyisa amasannyalaze mu byalo n'ebirala. Oluvannyuma lw'okuwangula kati ng'omuntu ali mu Paalamenti nina okuddayo okulaba abo bonna be twabadde tuvuganya nabo nti tubeera ffenna olw'obulungi bw'ekitundu kyaffe ne disitulikiti yaffe. N'abagenzi okuwulira n'okufuna ebyavudde mu kulonda ku kisebe kya disitulikiti Lwengo babakandaaliriza ekiviiriddeko abamu okusumagira nga kw'otadde ne bannamawulire. Kyokka abamu ku babadde mu lwokaano bwe baalabye nga tebalina buwanguzi tebaatawaanye ku linnya ku ttale senta ekyawadde abasuubira obuwanguzi n'abawagizi baabwe okwegazaanya. Baataddewo n'olutimbe gaggadde bakkira okuyita ebivudde mu kubala obululu ekyasanyudde abangi era obwedda bakuba ebifaananyi okusigaza ebyo ebirangiriddwa. Akulira ebyokulonda mu Lwengo Mutamba Mebo alangiridde Dr. Twaha Kagabo Wanupu ku kifo ky'omubaka n'akiikira Bukoto South mu Paalamenti bw'afunye obululu 8,883 nga ye Hajji Abdu Kiyimba amudiridde afunye obululu 6,684. Ebiseera ebisinga tukirabye nti oluusi ne gavumenti ne bwebanga egezezzaako okubaako byekolera abantu ababaka bano tebabifollowinga bulungi. Ku kifo ky'omubaka omukyala Sinamujju waine alemu awangudde Dr. Sarah Nkonge Muwonge bw'afunye obululu 378,089 Nkonge n'afuna obululu 2,635. Tambaziza akayiza akasijiba mayanja wa NRM mu kichabu koto Midwest awangudde n'obululu 1,129 nga Meze Joseph Muyomba afunye obululu 915. I declare Mr. Sejoba Isaac who has obtained the largest number of votes. Sejoba asaze dance wakati mbalonzi okumunyeza ezolo okutuuka ku buwanguzi. Nebaza nnyo abalonzi abandabyemu omugaso n'omulamwa okuba nti bankomyawo mbaweereze. Omukoto West Muyanja Muhammad Center waine alemu awangudde n'obulu 1,128,882 nga amudiridde Captain Mulindo biri mu maaso yavuganya ku bannamunigina afunye obululu 7,910. Twala omukisa era gwe gumu okwebaza abawagizi bange bayimiridde nange mu nteekateeka zonna. Maria Nakyewine ne Florence Tumpende bakusakidde gule lino ku Bukedde TV.